Akaseera kano kaba kalipota ya mbeera budde okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunanyizibwa ku by'embeera z'obudde. Omwanjuzi nze Kitusa Mohamad. Okusinziira ku alipota zetufunye zitulaze nga enkuba yatonyeeko mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Masindi yawezezza milimita 15.6 so nga ate Kampala zabadde milimita 14.7, Mbalala milimita 6.2. Tugezezzaako era ne tutekenneenya ekifaananyi ekikubiddwa Ssemugeze kitulaze nga waliwo empewo empeweevu ezafubutuse okuva eri ku Sseguyanja Buyindi nga ziyitira ku nnyanja Nalubaale era ne zikwatagana ezo ezafubutuse okuva eri mu gabira g'Ekongo y'ensonga lwaki enkuba yatonyeeko mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Bwe tugezaako ate ne tulaba ku mbeera obudde mu biseera by'okumakya tusubirawo olwandagirize mu ebyo ebitundu ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale ssaako n'eyo mu bizinga so nga ate ebimu awo mu masekkati nga bukiibodde eri ebugwanjuba omusana okwaka nga gukubaakwamu so nga ate eri ebisigaddewo tusubirawo omusana okwaka. Mu biseera by'olweggulo tusubirawo enkuba okutonnya okusingira ddala ebitundu ebisangibwa eri ebugwanjuba so nga ate ebitundu ebisigadde era tusubira omusana okwaka nga gukubaakwamu. Ebbugumu tulisuubira okuba ku diguli za 30 eri mu Karamoja so nga ate Acholi, Lango ne Teso ssaako n'awo Etololo 30, Jinja 28 ate nga Kampala 27 era Masaka, Mbalala awamu ne Mubendera nawo 28 so nga ate Kasese 29 okuggyako eri Musozi Omukabale 23. Bwe tulabako ate ku mbeera y'obudde tusubira omusana okwaka nga gukubaakubamu mu kibuga Mombasa ssaako ne Dubai ebbugumu okuba ku diguli za 31 awamu ne 26. Wabula ekibuga Moscow atewo omuzira gukyagenda mu maaso n'okugwa era nga n'embeera y'obudde ya bunnyogovu ddala. Weebale kubeerako naawe weeraba.